Omukyala oyo bwe mulaba mu kifaananyi bamuyita Nankinga Damali. Okuva lwe yagenda mu ggwanga lya Oman, famire ye teddangamu kumuwuliza. Baakoma kumuwuliza ku kisaawe ng'asimbula, ng'abakubira nti maama ne taata ngenze mu Oman kukola. Naye okuva olwo tebaddangamu kumuwuliza kati giri emyaka ebiri. Nsaba ontambuliza vidiyo eno nga bw'oyinza okusobola. Etuuke bannayuganda abawangaalire sayidi awo mu ggwanga lya Oman. Bw'oba olina omuwala oyo wali omulabyeko, oba olinayo wali omusanze, oba mu ddwaliro, oba ku sikwiti, oba wa wonna, tuyambe otutuuseeko information kubanga famire eyita mu kaseera akazibu. Nyongera n'okukubiriza baganda bange mwenna, bw'oba oyagala okugenda ebweru, yita mu kampani ate woyise, fuba okulaba nti famire ye etegeera nti abantu bano bwe bakoze ki? Be bantu te. Mulekerawo okukukuta nga mugenda ebweru. Ofuna ebizibu famire yo n'eddaaga nga tolina weetandikira. Okugenda ebweru si kibi, si kyama, teryakuloga. Kakasa ndi famire ye ye Uganda abantu obamanya kututte. Kyamakulu nnyo, musaasire famire zammwe nga temunnagenda bweru. Kubanga kati singa aba famire eno baali bamanyi kampani, oba omuntu eyatwala omuntu ono we banditandikidde, naye oli yabakubira kasimu nti nze ngenze mu Oman kukola, okuva olwo tebaddangamu kumuwuliza. Nsaba ontambuliza vidiyo eno, naye nammwe mwebeereremu, naawe oli eyo, sheyanyingako ebikwatako ne famire yo n'abantu abakuvunaanyizibwako. Kampani yakutwalayo si kyama, oba wakukusibwa yakukukusa si kyama, kubanga bw'onaafuna ebizibu. Famire yo yegenda okulugwamu ng'enoonya engeri gy'ekuyamba talina weetandikira. Kwata ennamba ya boosi wo giwe famire yo. Kwata passport namba yo giwe famire yo. Kampani yakutwalayo giseyalingeko n'abakukwatako ne famire yo. Kyamakulu nnyo n'ennamba z'ababoosi bo n'ensimu oli giseyalinge ne famire yo. Kigenda kukuyamba ng'ofunye obuzibu.